Omwana bamulagira okusiiba kasita abeera ng'ayawula. Nabbi yatugamba muru awuladakum bisala wahum abna saba. Abaana mbalagira okusaala nga balina emyaka musanvu. Kitegeeza omwana aweza emyaka musanvu, oyo mwana aba ayawula. Tandika omumanyiiza mpolampola, bw'asiibayo essaawa n'akoma ku mukaaga, olala wuuyo ojja kumulaba ng'akomye ku musanvu. Bw'ati agenda amanyiira mpolampola. Abaana abato tubalagira okusiiba basobole okumanyiira tamuyiiza lahum. Era ne tubagaana okukola ebikolwa ebibi. Musiraamu takola kino, musiraamu tabba, musiraamu talimba. Era okubamanyiiza okubireka nti omuntu aleka haraamu. Kati waliwo gwe tunuulira omwana wo nti ky'omugamba ategeera ayawula, mukubiriza okubeera ng'asiiba. Bw'aba asobodde okusiibako ky'asobodde alhamdulillah, bw'aba tasobodde kikola kyonna era muleke, ajja kugenda amanyiira mpola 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 mpola.